Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Bakyusiza omugole nadda mu sleeveless gown, eyo gown yadde yakubiri, ate omwami nadda mu black ne white. Badde n'abayimbi ab'enjawulo era ng'omukolo gwanyumidde ddala. Mr. Galu, webale kunjagala, webale kujja mu bazadde, webale kugenda to formalize things. Omanyi mbadde siriwo, but he has done everything from church to everything, and I'm one lucky woman. I don't even think. I just believe I'm one lucky woman. Kubanga ebiseera ebisinga abakyala be babyetabamu n'agenda ku church n'adduka eno nali, but mama wange byonna yabikoze, and I'm really happy. Thank you, Mr. Galu. I love you, Benji. Waliwo akagambo ka mu Nigeria bakaita osinachi. Osinachi means God given. Yes. This one is my osinachi. She's an answered prayer. Nasaba katonda yampono. So this one is my answered prayer, and she knows that. I love you. And akayimba tubaleke. Any song you want to sing for him? Olwa akayimba kasaha. Owulira otya bw'obeerawo nga muno otalyawo nze mpulira bubi eno nga munnange tali eno baby wajjange enkuba. I'm not a good singer. Oh my God, I don't know which song, but honey, forgive me on this one. I love you, Benji. But kama njaka kueleze da. You are good to judge. Ono mutwala nga muganda wange, mukwano gwange, ate twava mu b'omukwano n'emirimu tukwasaganyiza wamu, era yansitudde kuva lugendo. He's based in Turkey. Yeah. And you were there before? No, and I was in Turkey. So chobola bw'omwami ono olw'okuba nti nze best man z'ensonga ezo zenkugamba. Bibaka ebigambo by'obwagaliza? Omukulu ono bunaku era mwagaliza era nsiiba mugamba. Nekye nnyinza omukalaatira ng'omuntu oba mwagaliza obufumbo obulungi, era Mungu aba ezadde eddungi, abawa amagezi, abawa omukwano. Amiina.
How are you made? Fine, I'm happy. Among all the girls. I'm Peter Baby. Yes. Mwita Princess. Princess mukwano gwange. Tubeera wamu, tukola wamu, tusabira wamu buli kimu. Okay. Yes. Bako kyomugamba mukwano lwaleero. Mwagaliza obufumbo obulungi. I'm so happy for her. Era nga mbakuutira nti love yammwe nga mugikuumye ng'eri wala teri kirema. Mwongere bwongezi mu maaso teri kigaana. When you go back, please say hi to Mommy Ann. I know we talk every day, but tell Hannah Mommy Ann, we are saying hi to you on air. 1, 2, 3. We love you, Mommy Ann. I love you too. Bayongedde ne bakyusa omugole omukyala ayongedde n'akyusa omulundi ogwokubiri era bw'atyo n'engoye n'abeera ng'ayambadde 3 leka kutegeeza omugole omukyala abeera mu America era buli kimu ekisinga yazze nakyo. Lord, I bless you for my brother and my sister. Thank you for the joy of this wedding. Thank you, Lord, for our beautiful bride. Lord, we just want to say, give them a good ending. Give them a happy marriage. Give them money. Give them faithfulness. Give them love. Bayambe, this thing you've started to finish in glory. Let them become mentors. But to get said, and never sister me, I told them, sister one. Nebaganda babato na buli aliko mukolo guno ngewo teri mbaga kutandikira kunza nsaba katola ategeke mbaga mbaga muri Yesu Kristo kama afe tunasema ni idols. Nalowozesa ekirabo kyempa omukyalo nekikola ki ekyengala nalowozesa ku bintu ki nendowooza ku kintu abaana baffe banaawulira oba kye banaalabako ebbanga ki ebbanga lyonna nsaba abali wano engombo yaffe mugimanya eri ki nunuwagga busibe buli eri ki okutegeeza nti ekirabo ekyenjawulo omwami kyeyawadde omugole omukyala kwe kubeera nti nno yafunye omuyimbi Little Boss n'ayimba akayimba nga kaabwe Nunu wa Galu. Come on.
Our kids are gonna see this, gonna hear this. Okay, no, but no, what Zamba. Just something to get. Bwetutyo mukwano esawa yaffe esooka eri mu kuggwa naye tesobola kuggwa nga tetukutuusizzaako amaloboozi ge mutusindikira nga mutusiima emirimu emirungi obanyi tugenda kuweza myaka 10 ku TV. Yes, mwebale nnyo okubeera ng'ate mungoberedde munnange yonna gye nnali mpaka wano musigala nga munda gw'omukwano kati omukwano ogwo bw'obeera nawe olina by'oyiwulira byeyagala okutugamba oba byeyagala okuŋŋamba weereza eddoboozi seconds 4 seconds 3 n'ekifaananyi kyo nga tubizannya nga munnange oyogera ebyenjawulo ebikwagasa programu eno wamu n'okujja ng'ongoberera myaka 10 nga mpeereza ku TV. Kati kutuuseeko noono mu ddoboozi lye n'ekifaananyi kye nkwagala nnyo. Hello, Shanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ugamba otya Shanita obulamu? Ne Shanita ekimanyi nti olinayo ba fans bo nga wadde tobamanyi naye nga bakuwagira kati nze bampita swipe omubiru beerako nyeera nkulaba nnyo ddala ku Data TV biseera by'emikolo nkulaba nnyo naye ontumirangako nze mbeera Kisigula Jomai Road mu Kinyarwanda. Mu kaseera kano mukwano tugenda mu bulango webale kubeera ng'okyali mukulaba Delta TV tukole naye nga bwe lwetuwumulamu tubeera tugamba nti nawe nywamu tunywerewamu. Cheers to Hill Water. Wow, Hill Water is the best water in Uganda. Yes, I can assure you kubanze mbadde ku mikolo nywedde amazizi naye gano genda kwoneramu kuba gegasinga kati nawe goba okozesa Hill Water. Ekiteteeyi City Bridals yanyambaza alina gowns ennungi ne changing dresses ali wali mu Plaza Quentin Road. City Bridals mwesige nnyo mukwano ate gomesi emishana na buli kimu okutegekera omukolo mu lunaku lumu wamu n'okusomesa abagala okuyiga enviiri jangu ku nasa ekizimbe bakiyita Sal Complex ku Sharita's Bridal World eri nsi yabyabagole tukutegekera omukolo gwo mu lunaku olu lumu. Engato nzija Kato Sales Center nkoledde wano eno ku Malakai Eco Lodge. Katugende mu bulango bwe tukoma tugenda kutusaako omukolo nga Sharita's Bridal World yafuze manyifa abafuga Sharita's Bridal World we rule. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hill Water, purity, nothing less.